Welcome to Kiwatule Recreation Center. Kiwatule Recreation Center is a recreational area that has different things that really can change your mind. Kati spool zizo emu bili satu ya tano. Okuvira dala kumwana ali 1 year old. Okuda kumwana ali 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, so one of the main reasons why boxing day is interesting nti osomolo kera ngo muzadde na abana kusawa nya abana ne babanga baugaba activities gena mass of course neri swings zona tujazira so wano ku pool side tutandika sawa satu kumacha ne tugalawo sawa 12. So poolside kusaa 12 abaana bona basabiddwa okuvaawo era kutondeka ekiwatule abazadde ab'abaana basindika abaana baabwe ne baddayeeka. Then okuvaawo ku 12 tujja kubeerayo ne special VIP abantu abagala just okuliza music nga batudde eno nga tebali part of the show. Bo basobola okutuula besides the swimming pool naye era tujja kubeera ne ba pool attendants okulaba nti tufuna obuzibu. Katugenda kwetolola mu kombala ge lwaki twavudde mu kisaawe ne tujja eno ewali puulu ewali emiti. Reasons zaffe ziwera simple nnyo. Eno wabeerayo ebisiikirize nti omuntu bwakeera asobola okutuula ku kakeeka ke obutebe ebikinga totataganyizibwa nga bw'obeera mu kisaawe nti omusana gwaka nnyo. So ekyo kiyamba. Number two, eno mu recreation munda mulimu interaction. Okutambula kwangu mu kisaawe omuntu abeera wa mbwati naye eno munda mulimu obukubo obutambula bungi nnyo so oba tusobola okumuvinga mangu. Then tulina mu toilets za mirundi etaano. So toilets kyekintu ekisinga obukulu ng'omuntu agenze ku concert, obuyonjo abakyala, okulaba nti accessibility to the toilet. Omuntu wayimirira mu kisaawe wakati kiba kizibu okutambula okugenda ku toilet kuwayita mu bantu. Nekati wano mu recreation munda nti abantu tulina pathways eziyitamu so kyangu omuntu yeno ku accessinga bathroom so obuyonjo weebuli era nga tusaba abafuka mu nsiko temujja tusigaza abafuka mu toyi kuba twagala obuyonjo. Then of course ne setup ya Kiwatule eyamba nti different corners zonna tuba tulina okubanga tufayo nnyo ku bintu ebikwatagane okunaaba mu ngalo. Basinga bamanyi ensonga z'endwadde ziriwo COVID ne Ebola. So points zaffe nyangu nnyo buli wamu waliwo taapu. So tutambuleko tulabe ekyakyuse. Ate bannange kakalamu tumera kunywa caayi. Woba ovudde ku pulu eri n'ogenda eri mu byesubo ekimulebe ebyesubo gyebikoma emiti gino gyonna gikuwa ekisikirize eri yonna wali tevas wakuwa embeera yonna gy'oba oyagala okukola ki okuyimirira mu kaakati wano we tuyimiridde bw'okyusa kamera yo obanze bwe ntuuka mu mudde eno bwemu bw'ontunuulira emabega olaba nti n'omuntu ayimiridde wano ewali ewasemba alaba bulungi ku stage kuba stage floor yaayo eri awo kusiisira ku roofu yaakyo. So olaba nti tekikwetaagisa kulwanira kubeera mu maaso ekitegedde. So n'olwekyo Kiwatule eno munda wali beta emiti gyonna ogiraba gikola bisiikirize ekyo kibangirize wakati ku roofu olaba wagenda okubeera stage. So bw'otunulamu wano w'olaba wagenda okubeera central bar. So kizibu nnyo okubeera n'ekisaawe ate n'obeera n'ebbala wakati ng'abantu bonna basobola okwakisesinga okitegedde. So bw'otunula wali wansi we mulaba waliwo toilet esooka ku saidi ya kono eya stage ne ku saidi ya ddyo eya stage nawo waliwo toilet zirimu nnyanya ezo toi 8. Kati ate bw'ojja saidi wali waliwo toilet era ne bw'otunula emabega wali n'endala yiiyaawo. So ne ku kizimbe wano wenyini wetuli ku pool na walo toilets 8.
So we kanganga mu recreation center munda muri mu toilets ezira 15. So toilets 15 tugenda kuongera ko neza plastic 5. The toilets amakumi ameka. Abili toilets ezonze emphasizing ako nyolo ansonga. Mu bivulu je tugenda ekisinga okulemesa abantu okubeera yo bwe buyonjo. So n'olwekyo ffe kye twasoose okufaako. Then ekikwala emmere yonna yonna egenda kubeera mu kasaawe wali we tubadde tubeera nga ogenda n'ogula emmere yo n'ogifuna n'ojja bulungi n'otambula. Bwe mba mulaba obwo obutiititi bwonna obusala, those are all walkways. So kiba kitegeeza nti nno tundeke Kiwatule position we yazze. Wali vibe wasingako wali wetubadde ate era yeveni esinga okuba obulungi olw'okuba nti obeera mu miti gino. Abaana bange abavubuka abato mwenna gye muli emiti bwe bulamu temutema miti, musimbe emiti ganadduli. Ndoza kyekyo saagala kubenjeza nnyo nene tunywe kacayi wali ne mukulu manager wuno mukulu manager asobola okubabuuzaako. It's a brand new experience. Yes. Wataje gotajja kumanya chipia. So kenatuje tulabe njawulo. Security ja kubera guruguru tuina mu abagezi gezi. Lero baba gosigala yi. Ujomu, ujemu na kichikwasa. Guys, abanyo kachai mkanyuma uwani. Ya chikatuwi na yonga 15. Sponsor yoru jana ateka yo. Nga tukuwe chintu.